yabole naku ntono nyo abantu muberenga byo mozula oli main cheeky oboli side cheeky keka ready kano kemula baka kus fax 2561 ngamanya gange ze rosemary na beranga masako story ezenja ulo wabula ngange na tan kana maulide again naku nga fenawe tumanyi governor wa Bank of Uganda Mwami Mutebile yatuva ku maaso naye nga olunaku lwa Sunday awumiziddwa mu makage ag'oluberera wali e Kabale abantu bangi babaddeyo ab'enjawulo Prime Minister for wa Uganda omukyala Nabbanja agenze n'akiikirira President waffe Yoweri Kaguta Museveni wabaddeyo n'akiikirira President wa Rwanda n'abantu ab'enjawulo famire n'ab'emikwano bonna bazze okubeera nga bawerekerako n'okugumya famire ya Mwami Mutebile okubeera nga awumizibwa makage ag'oluberera. Anga tuchali ku Mwami Mutebile Father Simon Lokodo naye yatuvudde ku maaso nabeera nga Katonda amuyita yafiridde mu Switzerland gye yabadde ali naye nga Father Lokodo abasinga mu mujjukira ye minista nabadde akwasa empisa minista tayagala laba bano bashiba baspace obwo obuketekete bwe babadde nga bambala bu video obwo obusego bwalinga bufulumizibwa obwa desire kabaleba kale kwegamba ensonga ezisitaza abantu ne ku social media yabadde nga tabyagala ye muntu abadde akwasaganya empisa naye nga awafiridde abadde akyakolera government nga abadde akyali parliament naye nga tanaba yebbeera ngaakola ki ngaazikibwa naye tujabeera nga tubaleetera ebisingako neyongerayo ne story ya Catherine Kusasira 2022 January mu mwali campaign z'okulonda ba president okulonda ba bonna abetwalonda omwaka okuwedde nga wemukimanyi Catherine yavaayo ng'alina w'ategedde ng'agamba engeri nti ndi wa NRM ate NRM yali mu buyinza kitegeeza kasente kabeera kakola kiweekali agenda jayeola sente mbwe azisa mu bibinja ebyabavubuka bakole simanya nga youths because ebitya nga omanyi ne nga buli omu alina w'ategedde ate sente zaavaayo yali asuubira nti president w'anaawangula bajja beerako engeri gye bamuyita bamuddizeewo kasente kano abeere ng'asasula naye ng'asigazaako mu nsawo naye mukwano talina kyakunye okitegeera kati ali n'akuba nduulu bannange neetaaga ku buyambi sente ziwuze financial crisis gy'ali mu kusawo eno sirebaali baddaga be baakabata ale kasita batandise otegeka ebivulu mukwano totukoya linda ebivulu ogende oyimbe ofune sente ozizeewo naye nga yena yena ali mu kibiina kyalimu ng'osuubira ekibiina ekyokubeera ku ngeri tuula oba nnyonyolo bagamba mgoi to do this nga tonababeeraho ogwo kyokolera olw'okuba ng'olina ky'obaze tuula nabo oba nnyonyole omanye ky'ogenda okukola banaakuyambako nga bizuuseeyo mu maaso ebinaaba tebivuddemu Catherine Kusasira kyaliko ku ssaawa eno mukwano ama Catherine tuyambe totukooya abamu ku fenaffe tulibako tulibako Catherine kamusebali kuba ayina ne video gye yatulaga nga atulaga sente gigi simanyanga kino kye bayita bellam NRM era bannange zino zonna zaffe kati ziriwa kakwesonyola okwesonyiwa pepa in love otuletera naku ya sente fefe busi in love omwali mbaiba badman gyebagwa mukwano nawe Catherine Catherine karoka sita gye yagambamu no me it's just business music sina budde bwa laavu kati ku ssaawa eno si egwe tuwulira nga agamba baby where are you I'm outside ndi wawe luka ku ssaawa eno yagamba pane baby ndi wawe luka ma picture banani laavu enyuma nno naye nga efepusi ne karoka sita okay waliwo ka video akafulumye ka video kasasanye karoka sita nga aliko sinadoboza gwomu badage afuka ati abajo yiva neba neeravu egonza abebe where are you mane mwajiwulidde video sa lwaki njida munansuula mu mukwano obadage naye nga fefe busi anabanga bebi ku karoka sita yade sa pepa sengbulavu teriiko egi naye nga baagaliza ebisinga mukwano katulabe okwanjula tulabe embaga tulamalira ba divorce omanyeko omwaka fubulakazaabayimbi mutusanyusasanyusa wano ne mumala ne mwecyawo mubeere nga lwema ne Hamza nawe mukimanyi kyozeni beki y'omu ku bantu mu Uganda oba ba celebrities betuyina abasanyufu ab'empisa mumanyi kekana ak'empisa kekana ak'ekisa akana akagaliza akana akasanyuka buli dakika kati kusawa eno wenjogerera asula teyebase olucyanga akebeera bane ba followers bange bakendedde chas 1
million followers ku TikTok. Naye wabata neba kaino kebera bachaliko. Bwaba zukusenga kebera ba followers bange bachaliko. Bakendede mukazi wat mwebale bambipera nga mumu following. Akwali de sanyu lya ina mukwano ne mugenda kugaza kuvako omuntu no mu bwat. Ainzo chaira opao. Angangenzo Rosemary na nenga sina babasi bulanja galobajo kiza. Gravity omuntu ju. I know luyimbo lupia ne kapakat baluita center. Wobo uli the center mukwano mwana bia bifana nye bia zebi tambla ni mwagama mchekeke TV za mwe. So go check it out with the song. It's a good song. Mgatolu papide.